Tumusime Gerard, utwe baza mkama wetukula wako kumachia, tumanya tumuganya mwamba, teguwa kutute. Chechiri. Okay, neanziza neanzege SPD Jennifer Fulfiga no mulabe wa Soul TV mwasuze mutya anyamwamba yaterede sawa zino tuli mukasana naye etera kujula akasananga kakuba wano mu town kubanga eri munsozi wali yue nyancha etera kuva ko buzibu anyamwamba nebo gera mu makaga bantu wano mukasese municipality naye nga tuvuddeyo kubye nyamwamba SPD Kasese district baze nga bawebwa sente ezokukola enkudo kudabiriza enkudo mu bitundu bye Kasese district mwaze nga mulaba wano mu Kasese municipality enkudo bazikozeeko zo mukyalimu enkudo zikyalabika bubi kati bavudde mu kibuga wano kya municipality bafulumyemu batandise kugenda mu byalo kati wetwogere sawa zino abagenda kubanga bakola oluguddo okuva mu bitundu bye bayita Mundongo kutukira ddala mu Sabu County ye Munkunyu kujoininga oluguddo luno neluva Kinyamaseke olugenda Kisinga kudwaliro lye bayita Kagando Hospital abantu basiimye government ya Museveni n'abantu abalala abakulempeddemu ku lobbinga zino sente zigenda kuba zikola luno oluguddo kubanga ziringa kilometers 8 nezigwamu abantu bagambye nti no babadde bakulempedde emyaka esuka mwabiri nga tebalabanga ku nemaram kubanga luno oluguddo bagenda lukola first class maram naye tebagenda tekamu scholars kubanga bagambye bandi badde batekamu scholars naye sende ndala zigenda genda ku luguddo oluva katolo nga lukirira akayanja ku boda ye Uganda ne DRC kubanga abantu ababadde bakolerawo ku luguddo luno lwe kayanja ne katolo ababadde bayita mu bizibu bingi ate National Park oluzi bagamba nti watera kuyitira ne ekibinja kya ADF oyo wayitira na ADF by the way abaakuba abasuubiza baalimu box board gye baakubira katolo gye twabalaga mu mawulire so gavumenti yalowooza munigamba kwankuya emirimu gy'abantu abayitirawo ne security ne basalamu ku lukola ne bateeka mukola so luno oluguddo lwafuna sente emirundi ebiri baasooka kulobbinga sente ez'okuteeka mukola singa nga baalobbinga ne sente ndala so government ne releasinga sente omurundi gumu so kye bakoze obutadizayo sente mu government ne bakukolamu luno oluguddo oluva Muntongo kugenda mu Sabu County ye Munkunyu kulabira ddala ntino abantu bafuna ebizinesi zaabwe zitambula bulungi mu biseera by'enkuba mu kaseera k'omusana kubanga oluguddo olujjudde ebinya bingi so bo bagamba essaawa zino tebagenda kubanga babanja government ekintu kyonna bo ekisigadde kutambuza emirimu gyabwe kutwala ebintu byabwe mu katale katulabe kola oluguddo n'embeera eyabaddewo nga balonjinga luno oluguddo kulukola The above road rehabilitation works will be executed at a contract at a total contract price of Uganda shillings 1,203,126,820 shillings only, and this includes VAT. SPD lolo lugudo lwebagenda kola lugenda twala esende za Uganda 1 billion sende sibu sende bwa kuzanyira ko ziba sente nyinchi government kukwata sende bwezite nezibawa ngabantu abava mu bitundu webitu so baba gambye ntino zino sente teziri ko compensation tibagenda compensating omuntu yena kulabira ntindo oba bakute kutaka lyo either oba bamenye ku nyumba yo basabye abantu abagenda kuba bali kumpi n'oluguddo luno bakologone ne gavumenti bakirize oluguddo luyitewo naye nga tebabawadde ku kasente ekintu ekirala bagambye abayuthi bagenda ku recruitinga abayuthi kuva mu area eziriranye luno oluguddo like 75% kukola nabo kulabira ddala ntino oluguddo olutambula bulungi n'ekintu ekirala bagambye ntino bagenda kufuna bagenda kolera wamu ne leadership kuba wabulamu kubanga
olusi batera kola zino enkudo nga tebabuziza ku ba leaders anibesanga nga batadde calvert wetali wire supposed obutabeera then olugudo ne lukutuka mu biseera bitono. So bagambye bagenda kwatira wamu n'aba leaders balabe ebitundu ebisanidde kubeera mu calvats ebitundu ebiri supposed kubeera like ku extending ku lugudo bakwate ku mataka g'abantu nga tewaliwo ekintu kyonna ky'okugamba bagenda compensatinga omuntu mu bitundu by'e Musyenene, Muntongo, Munkunyu sub-county. So yeah, you embere SPD over to you. Thank you so much.